Yo, this is Bobi Wine, straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Tugenze mu ndobeso. Tulabe munnaffe ono yagamba ki. Hello. Esebo. Hello. Nze bampita mukunja wa Beat Farmer, ekitabuli ky'omuziki ekisinga mu programu Sisimuka, tuli mu ndobeso. Esebo taata. Naye webale nnyo, webalire ddala ssebo kunkubirako. Ntutte ebbanga nga mukunja, Mr. Mukunja nkuweereza ennamba yange. Naye nkoyeko ninamu ekizibu kyange kitonotono ate nga kyamaanyi. Waliwo omusajja yiyita omusawo omuganda. Munnange omusajja agamba nti amala ebizibu by'abantu abamu oba ebizibu byonna ekiba kikulemeredde ekikuyinze. Munnange omusajja nagendayo ewuwe namuyitiramu mu bizibu byange naŋŋamba gwe ekyo munnange weerekerere ekyo ŋŋenda kimala. Kyali kizibu ki? Ninamu obuzibuzibu bwali bya mirimu limu ebyo weebityo weebityo. Naye omusajja munnange ne mmubuuliramu naŋŋamba ebyo ensonga z'asinga okukola ez'ebyemirimu. Naye omusajja munnange okuva lwe nagendayo ewuwe ebintu tebitambula bulungi. Gwe. Wangi ssebo. Omaze ebbanga ki ng'ogendayo? Bannange ntutte emyezi ng'esatu miramba. Buli nnaku mu wiiki njagalayo emirundi esatu. Nga buli lunaku lwe ngendayo ndekayo ssente naŋŋamba kati kino kyetaagisa ssente bwe ziti ssente ne nzirekayo. Naye omusajja alidde ssente zange nnyingi mukunja ntaasa. Omusajja alidde ssente zange nnyingi simanyi kiki ddala oba mutuufu oba mufere. Sirabawo nkyukakyuka yonna. Kaakati onaayogerako naye? Saagala kwogerako naye kubanga bwe naayogera naye munnange nammanyi ayinza okunkola ekikyamu nga abo abasajja munnange bw'obamanyi. Kati gwe oyagala nze mba njogera naye nze gw'aba akola ekikyamu. Gwe ayinza obutakukola kikyamu naye nze gw'amanyi yennyini nnyini. Ayinza okunkola ekikyamu munnange ntaasa ntaasa mbu n'abalala babuuke. Kale beerako ku simu tovaako. Kale ssebo kwendi. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Farmer, dakiika 18 ezakayita ku ssaawa emu, tukyali mu programu Sisimuka. The number you have dialed is out of service. Please try again later. The number you have dialed is out of service. Please try again later. Katugiddemu tulabe. Out of service kati lwaki bagirekako ku gundi? Essaawa eno tebategeeza. Hello? Nyabo. Hello? Nyabo ompulira. Wanje? Jjajja waali? Iye. Ali mu kukola? Ali mu kukola? Mumpe. Mukuwe? Soko lindeko, soko lindeko. Kakati nyabo gwe gwani? Nze mukazi wa jjajja ssebo. Kakati jjajja ali ludda wa? Hello? Jjajja ali ludda wa? Ali mu mbuga akola. Wanje? Ali mu mbuga akola mukuwe. Kakati ekizibu kye mbadde nina. Anti nina mukazi wange maze naye ebbanga ddene naye omukazi oyo nga tazaala alabika mbadde njagala kujjako ewa jjajja kunona luzaalo. Totawaana n'omusajja mpozi ng'onoonya kwebakira ku mukazi wo naye nga nomufere takola. Anti nze baŋŋambye waliwo eyampadde naŋŋamba nti agaba enzaalo. Totawaana. Mpozi ng'onoonya kwebakira ku mukazi wo. Kati sireeta? Wangi ssebo. Kati sireeta? Ye ssebo totawaana. Kale. Ye yamutegeera ate. Ayinza okuba naye bwe yamufuna. Yamufunira eyo mu nzaalo. Kale essimu zaffe nzigule. Bakaita batya? Sembera come close. Mukunya nakacha. Namoti mwebale kuweereza. Mukunya owulidde mukajjajja bw'okoonye ku kya bbaawe nti omutwalire omukyala afune oluzaalo. Totawaana bufere. Akubuulidde n'obufere bwe nga tonamumalira naye. Ano maama wayime mala ngalo. Abasimusibe bakuweereza. Kale. Ono bamise Nalongo Gloria Nkasanuswa Nakanjako. Ya. Bannange. Sajja wattu nga alabye bannange ng'alabye n'ekisajja omufera ssente zo naye bannange mwebale tuteerawo ndobezo. Abantu ng'abo tetwali bategeera. Mukama abampeere omukisa. Amiina. Banange abasimusi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukulu mukyala Nakati nkulamusiza mukwano Amooti kunja wange. Nze Hajat Muswana Bujuko olaba olaba mukunja okozeemu bubi. Kati wewalimaze omubuuza ku ekyo ekyokuzaala ng'omudda ebbali n'omugamba oba ekyokuzaala nakikola kati ate bwe mba nina akalimu kange nga tekatambula bulungi. Kati n'owulira ate omukyala bw'akuddamu ku by'emirimu omuggyeko mangu walisoose n'omubuuzaako ne ku by'emirimu. Kati olaba omukyala ayinza okuba ng'apakusa okugamba mbu totawaana ng'alinga agamba nti ogenda kuleeta omukyala omwami yamukozese. Kati wali muzeemu nebbali muga kati oba ebyokuzaala tabipya ate nemanyi n'akalimu kange awo n'owulira obufere ate bwakola. Kunja naawe opapyemu awo ku ekyo. Kale munsonyiwe nammwe. Oluusi nange amagezi gambulabulamuuko. Alo Moko. Wangi. Webale kuweereza. Nkale. Ono maama Babule Kawaala. Kati omusajja akitegedde nti baali bamufera ate akyalina kyanoonya. Tewali. Nkunkunya. Esebo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nakutenyinya Buswa Muhammad. Okuva Mangira. Okuva Mangira amwe Nakati munamusizeeko. Esebo esebo. Kati omanyi omukazi kyatidde. Atidde okumuzzaako. Wasuze otya Moko Nakachwa n'Amooti webale kutuweereza bannange. Tulabye n'agasawo agafere bannange. Ate mukazi we yennyini yamuwaddeyo. Kanjiweerezeko bannasunna mu Kiziba, Ajala Fuudu Kiziba, Sula Bukyamaani, Babirye Sarah Bulera, Namuli Jessica Bulera, ono Nakato Gangu. Abakazi basirikira ebyama. Mwami mkulu webale okutuweereza. Kale. Ono director Simba ku Mambre Road of Gayaza Road. Omukyala baaba ebigambo bye akulabudde naye omusajja akatale anaafuna ekyokulya oyo. Teri kawogo. Omulimu ng'agusse. Si mukyala mulungi omulimu abankubira takumira mpeera kwe ndi ku mukutu ntumbudde. Amiina.